Plus 256. Ah, ah. Ezo sente ntono nnyo naawe. Kola kale emiliyoni 49 kankugireko emiliyoni. Emeka? 35. Ezo naawe sente ntono nnyo sisobola. Omanyi kati ky'oba okola? Sooka ojje tugendeyo olambule otegeere kuba kati omanyiiwo naye kati tonnamanya kati kiki kiriwo. Jangu tugende olambule okakase. 35 sigenda zikiriza. Kiri ekintu kya muwendo. Jangu olambule weetegereze bulungi otegeere ky'ogula naye ze miliyoni 35 aa. Aa, ezo sigenda zitunda weeraba. Ebyo nga bikyali awo bannaye. Omugole no tagenze. Agenze? Agenze. Okakasa anobye? Anobye, nze mbadde manyi mumusiŋŋaanye naawo wamu. Naye ate ekyo tekyewuunyisa. Nze namulabirawo nga tajja kufumba. Gwe wamutegeera oti? Kasita olaba omukazi nga bw'alinnya bw'ati ekigere kye wano wasigalawo omuwaato. Omanyirangawo nti oyo wa kisiraamu era towasanga. Ate era olwo obwo bw'abadde abo abakyala tebatera kufumba. Naye Philip, ojja kubonaabona n'abakazi mpaka lw'olikkiriza nze nkunoonyeza omukyala gw'onaawangaala naye. Amasi bwe kiri Kate? Kituufu bwe kiri. Naye kati olaba Philip, ekifuula omukazi omukyala ziba mpisa. Ate kati gwe olabika lino ebbanga ly'obadde owasa, obadde ng'owasa bakazi nga towasa bakyala. Naye kati guno gw'oddamu okunoonya, noonya omukyala si omukazi. Ojja kufuna nnyo emirembe ng'ofunye mukyala. Va ku bakazi. Aa, nze eby'abakazi mpanise mbitadde. Aa, kati ove ku bakazi odde ku ki? Odde ku nsolo? Eh? Banaakulaba okufunya omugongo ng'owalampa ente. Kati ogenda funayo amadaala taata kw'onaawalampira. Nze eby'abakazi mbitadde mpanise mbiviiriddeko ddala. Obitadde taata. Kati obitadde obudde ku bakazi odde ku ki? Ogenda kudda ku ki ng'obudde ku bakyala? Mbitadde nze sirina kye nsobola mbiviiriddeko ddala mbyesonyi. Philip. Twogedde bingi naye tonambulira ku kyalo Kyampisi kigamba kitya? Ekyalo Kyampisi si kyakutereera. Sinali ndowooza nze nali ntabangula ekyalo era nga manyi nti ke navaayo kyatereera. Wa tekitereeranga, empalana egenda bugenzi mu maaso. Oba ate kati taata awalagana naani? Nedda, si taata wo. Shida yawalagana ne Kyaku. Kyaku ne Shida si baluganda. Baluganda. Kati ate bafaaki? Taata wo bwe yasiba Kyaku olw'ensonga zo, kati Shida kye yakola n'agenda atunda ebintu bya Kyaku, ennyumba ne puloti, aggyeyo Kyaku mu kkomera. Kati ye Kyaku bambi teyamanya, yali alowooza Shida muyamba buyambi, ye teyamanya nti yatunda ebintu bye okumuggyayo. Kati laba ate lwakomawo lwabitegeera nti ekyamuggya mu kkomera byali bintu bye. Kati zeezo empalana eziri awo. Wabula entegeera ya famire ya Kyaku yannema okutegeera. Kyovula nze kasita nazuula ng'entegeera yaabwe ya munguuba kwe kuba Kyaku olukokola. Kati naawe sooka weebuuzeemu. Oli oddidde ennyumba yo ogitunze. Kati wava mu kkomera atandikire. Naye owange, ndowooza ekyatuleese kiwedde. Wali badde odda ewuwo nange ne nzira ewange. Munnange ekyo kituufu, kubanga bwe tukoma okuba ababiri abantu batulaba. Olaba bwe bandoope wagatonya nti nnina enkolagana naawe. Olaba muzeeyi empalana waagirungamu kaamulali. Beera bulungi. Abeeno muwala. Onaye ngenze mukwano, bye. Beera bulungi. Naye kyewuunyisa, emboozi gy'oŋŋamba ku byakujja ewa Philip eyawukanira ddala ne ku bye by'oŋŋamba ebyakuggyayo. Era olwaleero lwe ntegedde si kirungi kusala gwa kawala nga tonnawulira gwa kalenzi. Kati nno byebyo nga mboozi yonna bwe ngikunyumirizza, byebyo ebyanzija ewa Philip. Nze nno gw'olaba natya n'okugenda mu ddwaliro okwekebeza, natiira ddala. Peace no. Saagala mukazi. Nga nsanyusa okulaba Peace. Akabuliriro. Katebe kaakaawo. Ng'oli otya? Gyendi. Ogamba otya? Omaze n'ojja. Nzize. Obadde obuze. Muli mutya eno? Ye tuli. Nga sikutegedde leero. Naye naye ogwayo wafuuka Hajati. Nze Peace. Kati nna gwe mbaza. Nafunyeyo kihaaji kati. Enyambala n'ekyuka. Wenambala okikuula ng'ate olwo nzira eri kuba mukomba midaali. Anti Peace. Naye linda. Sooka olumpe tonimba. Sooka ombuulire ekituufu ki ekyano bya Joyce ewa Philip? Ekyano bya Joyce ky'oyagala? Byali biwe biti. Kaakati ogira obeera wano nze kanzije. Nindira awo. Kaakati Patra, Philip omulabye era tugende okola omulimu ogwa kusasuzza. Ali wayi? Ali wali ayambuka ajja tugende jangu. Jangu, jangu tugende werabire omulabe. Jangu gwe tobuuza ebyo, ojja tugende. Kyebaleko Patra. Kale Philip, nawe gyebaleko. Munange no mbadde wano nga alina gwe mpakana naye nga ŋŋamba nti abasajja musobola buli kimu, nti omukazi ne bw'obeera munene ng'omusajja mutini aba asobola okusitula, n'empakana ne mugamba tekisoboka. Yesu akindi wano Philip mbadde nkusaba onsitule nkakasa amazima. Patra oyagala kusitula? Munaye tonkubya. Ate nti nayinza okuba ng'olina omusajja agenda okulaba nga nkusitudde n'alowooza birala. Naye nze siri mufumbo, sirina musajja. Naye abakazi mwewakana. Kati n'omuwakanira ebintu ng'ebyo. Olaba twasibyeko n'enzaffe. Mwasibyeko ne ssente? Omulabye Si oyo Filipo wo. Si oyo Filipo. Bannange ye. Leka ŋŋendeyo. Togendayo, lindako. Leka ŋŋende Sooka andabe. lindako ojja kulaba ekirala, weetegereze. Bulijjo okugamba. Yuuyo. Nani agasajja? Omulabi Filipo. Si oyo. Mpulira obusungu. Togenda, togenda, lindako. Lindako. Laba ekigenda mu maaso. Si oyo Filipo. Kakazange. Nandimukutte. Togendayo, togendayo. Filipo asaana ne mukwata. Naye n'alaba nti mmulabye. Togendayo. Togendayo, lindako. Leka ngende mukwate, leka. Bannange Peace, kyagamba Filipo omukazi watega mutege. Hey, tabangako mwenzi musajja wattu. Namutega mutege. Ng'olwofa ki? Filipo? Nze Filipo ngaafi, nali mwegwanyiza. Naye nga Filipo tandabawo. Nga buli kyenkola kyonna Filipo takiraba. Ng'alaba bali abawala abeewala. Ko nze nange kamuwe ekibonerezo. Buli mukazi gw'anaawasanga nga mmumulemesa. Wangi nnyabo. Mpaka bw'anandabawo ampase. Wabula kikazi ggwe oli musota. Oluma n'omuntu nga talina na kyakukoze. Aha, kati nze nali nkukoze eki? Nonimbalimba Filipo nga bw'ali omwenzi, kumbe omwegwanyiza. Munnange Joyce, nsonyiwa, tuli ba mukwano. Naye nange simanyi lwaki ntabula abantu. Oba ndiko ekitambo ekitabula? Joyce nsonyiwa mukwano. Nsonyiwa, Joyce. Kati bwe aha, bwe nkusonyiwa ng'obufumbo bwange bukomawo. Nga bukomawo, singa nkusonyiwa obufumbo bwange bukomawo. Bwe nkusonyiwa obufumbo bwange bukomawo. Bukomawo. Singa musonyiwa bukomawo. Oli mutuufu naye musonyiwe. Sijja musonyiwa. Nta. Joyce. Ndeka ngende. Ate sigenda kudda wamu. Bana. Kati gwe musonyiwe. Anti yatabuka. Bannange. Kate oli mubi nnyo. Oli mubi nnyo Kate. Saategedde. Saategedde nti ogenda kuŋŋamba ebyo. Nenkola ekintu ng'ekyo. Oli mubi nnyo ng'enjala eruma ekiro. Nondekana nekitegula nga Joyce ali mu nnyumba akulira. Saategedde. Saategedde Peace nti ogenda kuŋŋamba ebyo. Nze nabadde mmanyi ogenda kwogera amazima agaatuukawo. Kati oyogedde byonna by'oyogera nga sikyasobola kukomako. Bannange oli muzibu nnyo Kate. Kate oli muzibu. Kanviira Kate sitanawo. Kati gwe oŋŋambye, nze saategedde nti ebyo ogenda okuŋŋamba. Kiki? Oŋŋamba ki? Ate nno Peace wadde wankyayi. Naye nsobola kuwulira kintu kibi nga kigenda kutuukako ne sigamba. Kizibu ki? Ki ekigenda okuntuukako okuggyako nga ggwe agenda okintuusaako? Nno munaye tekiri bwe kityo. Naye mbadde eyo ne mpulira mbu waliwo abapoliisi eyakuwa ssente omunoonyeze Filipo naye n'otakikola era atadde abasirikale ku kyalo kuno kwonna mbu bakunoonya. Ho, kituufu. Nata ssente z'owa poliisi. Bannange ngenda kukola ntya? Ho, omanyi kanve ku kyampisi. Kanve ku kino ekyalo omusajja agenda kunsiba. Naye ngenda kulagawo. Kangende e Bukolooto. Olabye otya? Nze simanyi ebyokugenda bibi gwe omanyi era tobingamba na bingamba saagala namanya wa gy'ogenda laba nze nkugambye bugambi lwa nsonga bangambye bagenda kukwata. Kale weebale. Gatonya. Kiki? Mbadde nsaba ekibonerezo kye watuwadde okituggyeko. Nga lwaki mbasonyiwa? Nga lwaki nkijjawo? Enkya ŋŋenda genda ewa taata wange musabe ssente zo nzikuddize otusonyiwe. Ekyo kiyiza budde buyise. Omutego sikyasobola guddiriza. Gwona aguteze dda, kyawedde dda gulinze kunasuka gubakoone enkoona enywe. Naye ekibonerezo kyekyo ky'ogenda okutuwa. Topapa nnyo kukimanya. Kubanga mwagala temwagala kina bakuba. Mwe mwaweddemu. Hey. Hey. Kale nze saategedde nti eky'okukujja mu kkomera kigenda vaamu buzibu. Mazima ddala nabadde ndaba nga Njuba agenda kutuwangula ne nwana nkujje mu kkomera. Omusajja ye ali mu maka ge wali yeeyagala, gwe oli eri mu kkomera ne ngamba kankole ki? Kanjiye nkujje mu kkomera naye ate byavudde mu buvi buzibu. Era yatuwangula. Kuba kati ye alina oluggya, nze sirina. Obusibu wanguze. Kati ono yaguze wano waddembe okusima toyi wano. Okiraba mbeere mu kivundu. Aba tawangudde nga ye ali eri yeeyagala. Ne bwe munakola mutya oba mutya sigenda basonyiwa. Ate omutego gwena bakuba gujja bakuba mujja guwulira. Lwe munamanya nti ettaka ly'omuntu teryepankirwako nga taliiwo. Ne bona nakuwala sijja kubasonyiwa. Nze ekyo nasazeewo nakimaze sidda mabega. Mukwano nno nkomyewo nga nsaba kunsonyiwa. Nazudde amazima nti tewali mwenzi. Peace ye yali atutabula. Obijje ludda. Peace mwennyini mwewuliriddeko nga yabyogera. Kale tekirina buzibu. Kale nga bw'oba weezuulidde amazima n'ogategeera, nze naggambanga ebigambo nga tobikwata. Ate n'ekirala nti omukisa gubadde gukyaliwo ng'amaka ago sinnaba kuwasa. Kiryoke fumba. Neyanza nnyo mukwano, webale kunsonyiwa. Naye Peace tomwesonyiwe, taddamu naddala kulinnyira ddala wano. Peace sitaani sikyagala na kuddamu mwesembereza. Peace era tomwesembereza, semberera nze. Tuula na wano. Olika gy'obadde. Obaddeyo, lwaki obadde ogenze nondeka mu bulumi?